Mukusaba okwetabiddwamu abakulembeze ba Mothers Union mu bulabirizi obw'enjawulo, omulabirizi w'obulabirizi bwa Kampala Bishop Hannington Mutebi asoosowaza obuweereza bwa Dr. Ssenyonyi nnyini okwewaayo kwe mu kusaba kwakulembedde enkya ya leero. From various dioceses. And the Father, it's our prayer, Lord, that as they travel back, cover them with the blood of your Son, Jesus Christ. Ng'amalako ekisanja ky'ekyokubiri, Dr. Ruth Ssenyonyi asiimye abakulembeze bonna mu Church of Uganda olw'enkwatagana ennungi gy'abadde n'ab'emyaka 8 gy'abeeredde omukulembeze wa Mothers Union. Ebaza nnyo abatambudde nange, omwami wange nga bwe mulaba wano abadde nange, nebaza kubanga Yesu abadde nange, antambuzza, ankozesezza, tuyingidde mu dayosese zonna nga tugenda nga tuwulirira abakyala, nga tubayamba mu bufumbo bwabwe, nga tubaaniriza mu bufumbo, nga tubayamba mu kuyamba abaana, okukuza abaana, byonna tubikoze. Naye si ku lwaffe, tubikoze kubanga Mukama atuwadde amaanyi. Joy Commission ono nga yakulira aba Mothers Union mu bulabirizi wa Central Region asiimye Dr. Ssenyonyi olw'obuweereza obuwa ekyokulabirako wamu n'okufangayo okukyalira amasaza g'akulembera. Naye twagala okumwebaza kubanga tukozeemu omulimu, abadde kyakulabirako kufa abakyala ng'atuyigiriza ebyamaka, atuyigiriza ebya okulabirira abaana mu maka gaffe, ate n'akatamanguluko mu maka. Yatulidinga tukusaba maama ng'ovaawo naye tolekerera ekibiina era beeramu ng'oyigiriza especially abo abagenda okufuna obufumbo obutuukuvu obeere ng'obakansolinga. Akulira Mothers Union mu bulabirizi bwa Kampala Elizabeth Caroline Kikoyo alaze nga Dr. Ssenyonyi bw'atuukiriza emirimu gyabwe egy'okubudaabuda abaami n'abaana mu buweereza n'ategeeza nti era ajja kubeera kyakulabirako eri oyo anaamuddira mu bigere. Ngera kusibula Canon Dr. Ruth Ssenyonyi asobodde okuweereza Katonda n'obumalirivu n'okwagala n'obwetoowaze, ate n'abuulira enjiri kubanga ageze mu bifo bingi nnyo ng'abuulira enjiri, ng'abudaabuda abo abalina ebizibu mu bufumbo n'abo abalina ebizibu ebingi nnyo n'asomesa. Era ffe tuweebaza Mukama okutuwa Dr. Ruth Ssenyonyi kubanga akoze omulimu mulungi nnyo. Era tusaba nti n'omukyala n'amuddira mu bigere ajja kuba akopa ekyokulabirako kyalese mu ddiiro. Church of Uganda egenda kulonda President wa Mothers Union mu January w'omwaka ogujja. Ibrahim Sebunya, Dr. TV Amasokulumu.